Mwasuze mutya bamikwano, mwasiibye mutya bamikwano, mugyebaleko, kansuubire muli bulungi. Banaye mukulike omwaka omukadde beguyisiza obubi, banaye katubasabire guno gugenda babeerera mulungi. Mbaagaliza omwaka omupya omulungi, mbakulisaayo mu mukadde wadde tegulina nnyo kyamaanyi kye gutukoze, naye era mbakulisaayo mukulike eyo. Nze nga nze tegulina kye gunkoze kibi, naye mukulike eyo bamikwano. Mbaagaliza omwaka omupya omulungi ogw'essanyu. Mba ntuuse ne munnaffe ono agamba bw'ati, agamba mukwano nava e Uganda ne nzija okukola, twali tulinamu obutakkaanya n'omwami wange, ne nkwata abaana ne mbateeka ewaffe. Nkoze emyaka 2 egisooka nga tafaayo ku baana, tabalabirira, naye ate nina omusajja gwe nasisinkana ku ssimu. Bambi omusajja ono ng'afaayo, agenda n'alabirira abaana bange, abatwalira buli kyetaagisa, abakadde abatwalira sukaali, so nga ate ono omwami gwe nazaalamu abaana n'ewaffe tebamumanyi, tebamumanyi. Mwegayiridde ebbanga lyonna lyonna lye mbadde naye tugendeko ewaffe, n'essaawa ya kaakati tamanyi baana be gye bali. Ne bwe bamugamba nti omwana mulwadde nnyo genda omulabeko, tamanyi w'atandikira. Namwegayirira ebbanga lyonna lyonna tugende alabe ku baana, alabe ku bazadde, yagaana. Aŋŋamba jjo jjuuzi, jjo jjuuzi. Naye kati ndi mwaka gwakusatu. Atandise okufaayo, andaga nti afaayo buli kimu, era yaŋŋambye n'okuŋŋamba nti njagala nampa n'ennaku z'omwezi, ayagala agenda kulaba ki bazadde. Bannaaye akikola lwakuba nnaatera okuddayo ewaka. Ye kati nkole ntya? Already nze waliwo omuntu agendayo ewaka, bazadde bange banaakitwala batya? Tebaakirabe bubi? Ne bagamba nti kale mu butuufu binsobedde, binsobedde bannaye munnyambe mumpe ku magezi gammwe, kubanga already ono omusajja gwe nafuna agendayo ewaffe n'alaba abaana, bazadde bange bamumanyi, ono tebamumanyi, tebamulabangako, weewaawo ye taata w'abaana, naye ate nange nawulira nga mu mutima navaayo nga tukyankalanye, tetulina tetukwatagana, era navaayo ng'omuntu anobye. Ne kati wano we nzijidde mumpe ku magezi bamikwano. Agamba bimusobedde, mumuyambe bamikwano, akole atya? Aleke omusajja ono taata w'abaana agendeyo nga taata w'abaana, kati ate bw'anaddayo agende afumbirwa oli gw'ayagala. Naye mumuwe ku magezi bamikwano. Tweyanza nnyo abatuwa ku magezi gammwe mu comment section awo bannange, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Siima tusiimira ddala. Naye munnaffe ono mumuyambe afune ku magezi. Abapya musubscribinge, mulikinge, mucommentinge. Bannange tukuze family. Happy New Year. I wish you a happy new year. Buli omu Mukama amuweeremu ky'asabye ky'ayagala. Bye.